Are you looking for a school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayouz International Schools. Tamayouz Junior School in Uganda and Tamayouz International Academy in Rwanda. Tamayouz International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayouz International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayouz International Academy. We make your child's dream a reality. Sallallahu alayhi wasallam eyatujjira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu, eddiini entuufu mu maaso ga Allah, ddiini ya busiraamu. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe ti ekkubo lyokka ery'okwesiima ku nsi kuno n'okuwona omuliro gwa Allah fi taqwa Allah, biri mu kutya Allah. Kyava Allah atukubiriza ng'era bwe yalaamira abaatukulembera, yabalaamira n'ekigambo eky'okubeera nga Allah atiibwa. Kutya Allah si kumudduka, wabula kwekkola nga weetegekera olunaku lw'olugendo omusinkana. Al-istidaadi liyaumi rrahil, omuntu okubeera nga yeetegeka olunaku lw'agenda okudda eri Allah, ng'akola emirimu emirungi gy'agenda okwanjula mu maaso ga Allah. N'olw'ensonga eyo tubeere nga Allah tumutya. Walakad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah yalaamira bonna abaatukulembera, abo Allah be yawa ebitabo, Abayudaaya n'Abanaswara, bonna Allah yabalaamira kubeera nga atiibwa. Kyava Allah atugamba nti wa iyyakum an ittaqullah, nammwe tubalaamira. Allah yatulaamira okubeera nga tumutya, tukole emirimu emirungi eginaatutuusa mu maaso ge, twewale ensonga ezitusuula mu busungu bwe, twewale ensonga ezigenda otuyingiza omuliro. Fuba nnyo obeere n'emikwano emirongoofu. Omukwano kyakabenje nnyo eri obulamu bw'omuntu, tekikoma bukomi ku dduniya wabula ne ku akhira. Yakulu ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila. Muntu agenda kwejjusa, senga gundi saamufuula mukwano gwange. Tutunuulire emikwano egirimu obulongoofu. Naye abantu olwaleero balina emikwano emingi, naye nga mikwano gya nkwe. Naye omukwano ogukuzza eri Allah, olinayo mukwano gwalumirirwa obunafu bwe obw'eddiini, akujjukiza kusoma ku Qur'an, akujjukiza ku salah, akukubiriza okwambala obulungi nga muwala munne. Emikwano egyo egituteeka ku ddiini gy'emikwano egya ddala. Naye so si gino emikwano gye tulina, oli agenda n'abeera n'omukutu n'abeerako ne ba followers n'agamba nti abo bonna mikwano gye, n'afuna likes n'alaba nga egyo gyonna mikwano gye. Egyo gy'emikwano egy'enkwe, nga bw'okola ensobi baseka, bwe bakulaba n'ekyengera bakwatibwa ensaalwa. Emikwano egy'enkwe abasinga obungi gye tulina, naye omukwano ogukulumirirwa ku ddiini, nga ne bw'oliba ogenze Balisigala nga baga nti gundi abadde munafu mu kino, tumusabireko eri Allah. So si bano abakuziika ne bazannya ludo wansi mu ntaana olw'okubanga obadde mu kiraabu. So si bano abakuziika nga baleekaana ku ntaana. Buli omu atunuulira ekigambo ky'omukwano. Tuli mu nsi, mu bulamu buno obw'ensi obumpi, abantu nga bajjudde ennyiike ku mitima n'okweraliikirira olw'ebizibu ebyoleka oba ebitwolekera eri obulamu buno obumpi. Ne tulowooza ebizibu bya wano eby'ekiseera ekitono, ne twerabira ebizibu gye tulaga ebirimu ennaku ey'olubeerera. Naye abantu babeera mu nsi muno nga buli kiseera ennyiike etujjudde ku mitima, naddala ennaku n'okuwankawanka n'ennyiike eri mu mabanja. Abamanyi b'obusiraamu bwe baali boogera ku bbanja, baaga nti hammu layl, y'ennaku y'ekiro, wa dhullu nahar, era bwe bunyoomoofu omuntu bw'atambuliramu emisana. Teriiyo muntu alina bbanja lya muntu okuggyako nga buli we buziba n'agenda ku buliri, ebbanja eryo limujjira mu birowoozo. Kyokka ate emisana n'abeera mu bunyoomoofu, kubanga teriiyo muntu akuwola ssente okuggyako ng'alina gw'anyumizaako nti Sulaimaani mubanja ssente zange, aziremedde, amaze nazo ebbanga ddene. Akati gwe ogenda okuyita mu bantu, otambuza ekkanzu, otambulira mu abaaya, nga baga nti atambulamu ki? Nga ssente za munne yazikola ki? Yaziremera. Ne bw'oba ojja ebintu ku dduuka nga bakubanja, oluyitawo bw'oti, ne bw'oba oyitawo ng'ogenda kusaala, kale asaalamu ki? Mbu agenda ku muzikiti. Bukya yajja wano sukaali tamusasulanga. Fahammu layl, ennaku y'ekiro, wa dhullu nahar, n'obunyoomoofu omuntu bw'atambuliramu emisana buli mu mabanja. Amabanja galeeta ennyiike ku mitima. Ne bw'oba toyagala kusasula muntu, kikusigala wano mu bulago ng'omutima gwewanise. Ennyiike ezo zonna tugezeeko okulaba nga tuzeggyako mu bulamu buno obw'ensi obutono, kubanga ate ne ku akhira amabanja tegagenda kukoma ku dduniya. Kuno ku nsi osobola okudoojinga munno akubanja, naye ku akhira togenda mudoojinga. Tukyusiza ennamba olw'abo abatubanja, ne tukyusa layini ez'enjawulo, ne tusenguka olw'abo abatubanja, naye ku akhira wakyaliyo okutubanja. Beera ku nsi kuno odoojinge, naye ku akhira terikola ki? Kudoojinga bbanja. Kyava Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nafsul mu'min, omwoyo gwonna ogw'omukkiriza, mu'allakatun bidainihi, gusigala mu bbanga awo olw'ebbanja lye gulina, hatta yuqda alaiha, paka ng'omwoyo gwo bamaze okugusasulira. N'olw'ensonga eyo, ensonga y'amabanja tuleme gikola ki? Kugizannyisa. Kye nabagambye ku mabanja mubitegeera ebintu bibiri, nti ennaku y'ekiro n'obunyoomoofu bw'emisana omuntu bw'atambuliramu buli mu kumubanja, kubanga teriiyo akubanja okuggyako ng'anyumizaako omuntu. Gundi mubanja, gundi yalemera ssente zange, gundi muzibu nnyo bukya mmuwola tanzirizanga. Buli yenna gwe babanja bakunyumyako mu bantu. Ekyokubiri, buli yenna alina ebbanja buli we buziba n'agenda ku buliri, ebirowoozo by'amabanja bijja. Naye ate tulabye nnyo abeewola nga twewoze kusanyusa mibiri. Ya khadima aljisim kam tasaa, owange eggwe ayeewola ng'oyagala kusanyusa mubiri. Ebiseera bingi biwera ng'okolerera omubiri gubeere omulungi, ne weewola ogunyirize olabirire bode, naye ng'enkya gugenda kufuuka ki? Nvunyu, ate osigaze amaki? Amabanja. N'olw'ensonga eyo njagadde okutandika ne faayida eyo tusobole okulaba nga tutambula okujjukiza abantu bangi yatasahaluuna, balegeza ku nsonga y'amabanja g'abantu. Era amabanja lira kubanga zambi eryali litta omuntu. Singa abasinga wano tuli wansi wa ttaka. Amabanja liba kubanga lyali zambi erittisaawo omuki, singa abasinga twagenda dda. Era ebbanja liba kubanga lisibisa omuntu nga gwe gwe babanja ali luzira, singa bangi twaggwera dda mumaki. Bantu balina amabanja, nti omulabira ddala ng'atambula mabanja g'abantu. Naye tugezeeko okulaba nga tuteekawo embeera ekola ki? Esasula bannaffe. Tuteekewo embeera kulaba nga tutuukiriza, kubanga obulamu bwe tulina bwakaki? Bwakaseera katono, ng'ate amabanja gagenda tutwazaako ebirungi ku lunaku olw'akhira. Olwaleero tuli ku musomo gwaffe gwe tutambula nagwo, ekitundu ekisemberayo ddala olwaleero ku mateeka agafuga ebirondeddwa. Omulundi ogwayita twannyonnyola biki ebirondebwa. Bw'olonda ekintu ekyonooneka okola otya? Ago gonna amateeka twagayitamu. Era ne tutunuulira omuntu bw'alonda ssente kiki ky'ateekeddwa okukola. Era tugenda tutunuulira ebitundu bisatu. Mu ebyo tugenda okutunuulira ekirondebwa ku haramu. Bwe tunaamala okutunuulira ekyo, masailun fikihiya, tutunuulire ennamula y'obusiraamu ku ebyo ebirondebwa. Ekyokusatu, tutunuulire okulondebwa kw'abaana, tubeere nga amateeka agafuga okulonda tugamaliriza bulungi. Twagala tutunuulire ekirondeddwa ku haramu. Singa omuntu abeera e Makka ku haramu n'alaba ekirondeddwa oba ekirondwa, takkirizibwa kukironda illa litaarifihi, okuggyako ng'akironda kukiranga, kubanga luktatul haram, ekirondebwako ekyoku haramu tekifuuka kya nnyiniwo yakironze, era tekiriiko bbanga liri ery'omwaka omulamba, okuggyako ng'okitereka paka nnyini kyo lwali kisanga. Kitegeeza ku haramu tetukola ki? Tetulonda. Bw'oba togenda kiranga na kukitwala wali kifo kiterekebwamu birondeddwa, kiyiteko, kubanga ekirondebwa ku haramu tekifuuka kya nnyini kyoyo alonze paka nnyini kyo lwali kifuna. Era tekiriiko bbanga liri lye twagamba ery'omwaka omulamba ng'olanga. Bwe kubanga ku haramu tetukkirizibwa kulonda, ate butya omuntu abbye ekintu ku haramu? Kubanga haramu Omuntu ne bw'alowoolerezaayo okukolerayo ezzambi ekikyamu kimuwandiikibwako, ate Allah ne bamalayika ne bamukolimira. Omuntu bw'alowoolereza okukola ekikyamu ku haramu, boundaries eza Makka, haramu yonna. Haramu bwe tutegeeza haramu tetutegeeza muzikiti wano w'olengera Kaaba wokka. Haramu erina boundaries, ensalosalo eziwerera ddala obugazi n'obuwanvu. Kati omuntu bw'abeera e Makka, fahamma bisayyi'a, n'alowoolereza okukolerayo ezzambi, fa alayhi la'natullah, abeera n'ekikolimo kya Allah, wal malaika, ne bamalayika ba Allah, wannaasi ajma'in, n'abantu bonna. Ate ekibi ekyo kyalowoolerezzaayo okukola era ne kimuwandiikibwako. Wano ewaffe Uganda bila akisi, bw'olowooza okukola ekibi n'otakikola tebakuwandiikako kibi. Naye ku haramu olw'obuzito bwaki bwa haramu, engeri Allah gye yagizitoyamu, ng'era bw'olaba ebirungi byayo we bikubisibwamu, wakadhalik na bwe kityo senga olowoolerezaayo okukolerayo ekibi wadde tokikoze, Allah akussaako ekikolimo ne bamalayika n'abantu bonna. Akayi kitegeeza omuntu wabbira ku haramu n'asika akasawo n'anyaga omuntu n'alonda ekintu yaga nja kitwala e Uganda kijja kukola, afuna omusango omunene mu maaso ga Allah. Ebulaba tugambye nti ekirondebwa ku haramu tokkirizibwa kukironda okuggyako ng'ogenda kiranga oba kituusaawo awalangibwa ebiki. Era abamanyi bagamba nti ebbanga piriyodi sharia lye yateekawo okulangiramu ekintu ekirondeddwa, kubanga piriyodi y'ekintu ekirondeddwa muddatu ssana, mwaka muki, naye ekikwatagana ate ku haramu tekiriiko bbanga, n'omwaka gusukkawo paka nnyini kyo lwalijja. Kitegeeza teweetantala kulonda kuki ku haramu olw'obuzito bwakyo, banga oyinza okulemererwa kakano okitadde mu mugugu okirese e Uganda n'ottunka n'ezzambi n'ekikolimo. Haramu erina ebyeyawulidde ku yo, nga bwe tutakkirizibwa kutema miti gyayo, kukuula obuddo, okuyigga ng'oli mizizo oba ntegerekisi n'ebirala ebigwa mu kkeedo. N'olw'ensonga eyo ku haramu muntakkirizibwa kulondera ku haramu kintu kyonna illa litarifiha, okuggyako ng'alonze kirangibwe. So si oli n'alonda n'akitwala n'akyezza n'agaana nti sharia yagamba mwaka kanninye nakyo ennyonyi, bwe gunaggwako nga kifuuka kiki? Oli bw'atagamba nnonze ddoola ku haramu, nonze riyale e Makka, e Makka tebalonda, kikumala. Naye leka gamba nze nkirina, ojja kumala kumpa kirabo, ojja kumala kumpa ssente, ate ne mujjamu lutalo, oli n'abanga akubanja kintu kyange kimpe, tyawo onompa ssente nga nkikuwa. Kale n'ebifaanaganako bwe bityo. Ensonga endala, tetulonda mu mayumba mwe tusula. Ntu ayinza okuba asula awo n'omukyala mu nnyumba, ssebo omukyala n'agamba nalonze ssente. Mu nnyumba mw'osula n'omuntu tebalondamu, kitegeeza ekirimu kyani? Kya nnyinimu. Olonda otya ssente z'omwami wo? Nalonze ssente mu ddiiro. Tegerekisi n'atandika okukozesaako enviiri n'ebizigo. Omwami akanda kwekeja sente zange oba zaaguddewa, kumbe Sofiya ye yazironze. Ate ng'alonda muki? Mu nnyumba ya bba. Ekyo tekiri sayidi ya mukyala yekka, hatta n'omusajja. Bakyala abamu babeera ne ssente, bw'otagamba olonze ssente mu nsawo y'omukyala. Naddala abasajja abali wano, mweggyemu ekigambo ky'okwemakulira mu nsawo z'abakyala. Akati gwe kubamu ekifaananyi, singa omukyala we akusanga mu nsawo ye, otadde muli omutwe owenja, bw'akubuuza okolamu ki, oyinza muwa ansa ki? Nti onoonyamu ki? Ekikyo. Otegedde ensawo ya mukyala. Naye osanga omusajja akanudde amaaso ali mu nsawo ya mukyala akebera. Mubeeramu ebintu byabwe oluusi nga bya munda. Tayagala muntu yenna kubikola ki? Kubiraba, luusi by'akozesa mu mbeera ze. Naye osanga omusajja awenja mu nsawo y'omukyala. Wuuyo agudde ku ssente atandise oziggyako. Abadde asibye miliyoni miliyoni agenda ajjako ak'etaano etaano. Zisigala 95. Mukazi wattu alaba ssente ziri waki? Ali wamu. Muleke kwemakuliranga mu nsawo za kya buswavu nnyo. Omusajja okwemakulira mu nsawo y'omukyala. Naye oli muli otunudde. Kale ne mu nsawo y'omukyala tebakola ki? Togaa nti nnonze, obwo buba bubbi. Mwe temutera okulaba abantu nga bali waka abafumbo, oli n'anoonya ssente ze. N'oluusi omusajja n'atuuka okugamba omukyala nti mubbi. Nze mbeera awo mu kkooti, omusajja ng'aleese omukyala aga nti seeka batuwe ettalaka. Kiki omukyala yanziba, ko yakubba atya? Nali ntadde awo ssente n'azikola ki? Azitwala. Teweekebera mu nsawo ya munno, teweekebera mu bintu bya munno, mu nnyumba ya munno tebalondamu. N'ekiddira ekisembayo ku nsonga eyo, man wajada shay'an, omuntu yenna asanga ekintu fi ardin, mu ttaka lya munne, ng'oliguze oba mu nnyumba gy'oguze n'osangamu ekintu kya nnyini nnyumba. Oba ntegerekisi? Kya nnyini ki? Bw'otagamba nti kyange, oguze ettaka, obadde otambula mu ttaka lya munno ly'oguze oba mu ttaka newankubadde toliguze n'otegeera nti eno poloti yaani, n'osangamu ssente, fahuwa limalikuha, essente ezo za nannyini ttaka. Ekyo ky'osanze mu nnyumba gy'oguze, toyinza okuba yeerabira ssente ng'asenguka. Bw'omala ozisangamu za nannyini nnyumba, bw'otagamba nti naguze. Oba ntegereke? Olaba sharia eyogera ku bintu bingi, hatta ne bw'oba ogula n'osanga mu ttaka ly'ogula mulimu omuti, naddala gino gye basalamu eki? Embaawo. Ng'omuki? Nga muti ki? Mulimu omuvule, mulimu omusizi. Ntegerekisi? Okuggyako nga mumaze kutegeeragana nti omuti nagwo ngukoze ki? Nkuguzizza. Naye bw'otagaa byonna nabikoze ki? Oli ayinza n'ogaa nti awo muti nedda, ngenda kujja ngukozeseeko ebyange oba ntememu embaawo nzitwala. Bw'otagaa nti kikyo. Oba ntegerekisi? Akati abagula emmotoka nga Hassani, mwabe emmotoka, oguze ku munne emmotoka, osanzemu ssente muki? Bakayita batya kano? Nako seefu? Okay. Bw'osangamu omwo ssente, otwala butwazi. Ssente za nannyini ki? Nze nanyini mmotoka. Bw'otagala alhamdulillah ezibadde ez'ababbulooka ezigenze. N'oteeka buteesi ki? Oba ntegerekise. Kale tulina okubeera nga tutegeera ensonga ezo. Ensonga endala, idha kana almaali almultaqatu qalilan, omuntu bw'alonda essente entono, la yajibu ala multaqitihi al-ilan alayhi limuddati aamin, tekikakata kwoyo azironze kuzirangira mwaka mulamba. Senga olonda ssente entono, entono bazipima batya? Zeeze entono ng'abantu ba bulijjo la yaltafitu alaiha, tebazitwala ng'ekiki, ng'ekikulu. Sudde ekyebibiri. Kati ekyebibiri tosobola kirangira mwaka. Oba ntegerekise. Kati oli alonze ssente entono tazirangira mwaka muki? Mwaka mulamba. Bali yaktafi bimuddatin yaglibu ala dhanni man wajadahu, wabula ateekawo ebbanga n'amanya nti nnyinizo takyazikola ki. Naye tosobola kulangira nusu 2, nusu 5 oli nabyo omwaka mulamba. Olanga banne yasuula 5, kubanga osangayo n'abasiraamu abamu ku ssente nga batabuka, asuula 5 ne yeetala n'ayomba, sini nnaku zino tekyazannya, bwe zigwa mu bisubi n'abiwenjula, n'agula ettooki n'ateekamu amanda n'amulisa 5. Yes, agula ettooki ate nga yakasanvu n'akuba ttooki, si tekyazannya. Nze nalabako omugagga eyo ewaffe e Bugerere, omwana we yasuula 5 ku bbaati, baana be baja ekinusu, n'ayomba amaka ne gatabuka, n'ayita omukyala, baana bo bazannyisa essente yange, ssente tezannya, si be bazinkolera. N'aleeta eddaala n'alinnya ku bbaati n'abijjayo, yali akka n'agwa n'amenyeka, nakati mulema. Yes, lwa 5. Kati abamulimu abantu ng'atabuka. Bwe nkugamba nti oli asobola okugula ettooki ey'akasanvu, omuntu olinnyira ku bbaati ng'ate oli mugagga, okima ebiki? Manyi mulimu abagagga abakopi, biraga oyo tazannyisa ssente, agikuse semya niwe kiba kinusu. Kale omuntu bw'alonda essente gye tugambye, idha kana almaalu almultaqat qalilan, bw'aba alonze simooni entonotono, essente entonotono, abantu ba bulijjo tebaziteekako maki maaso. Ntegerekise, tekikakata kuzirangira limuddati aamin, mwaka muki, wabula ageraageranya nnyinizo bw'anaaba azze bw'anaaba tazze. Ntegerekise, idha athara ala almaali fi ardin mamluka, omuntu asanze ssente mu ttaka, tuli fenna, eririko obwannannyini, awo ikaaru mamluku, oba mu nnyumba eriko obwannannyini, wajaba alaihi itaau lmaali lmultaqat, emaali eyo agiwe limaliki l ard, nannyini ttaka eryo, alina obwa ownership ku ttaka eryo. Bw'otagamba nti kyerondera taba mubbi. Ensonga endala, idha stataa alladhi athura ala almaali taarufu ala sahibihi, omuntu bw'alonda ekintu n'amanyira ddala nti kino kya Hasani, kino kya Hasani, ategedde nnyini kyo, tuli fenna, wajaba alayhi itaau lmaali ilayhi duna taarifu bihi, kimuweerewo dairekiti nga tomaze kukiranga. Otegedde ekintu kino nti eno ssaawa ya kiguli, ate bw'otaga nti kanjikole ki, kanjirange limuddati am, omwaka muki, kasita otegeera nnyini kintu kimuwe duna taarifu. Todda ate mu kulanga nti kangoberera amateeka agakola ki, Agalanga. Ensonga endala, taskutu lmasuuliya, obuvunaanyizibwa buva ku muntu alonze ekintu senga akiwaayo eri nnyini kyo, oba ila ljihati lmasuula, oba eri ofiisi evunaanyizibwa. For example, olonze essaawa, olonze essimu, n'ogireeta eri imaamu, nnyiniyo bw'alijja oligikola ki? Obuvunaanyizibwa bwe buba bukoze ki? Kiregeeza ekiba kisigadde buvunaanyizibwa bwani? Bwa imaamu oba bwa ofiisi eyo ekola ki? Evunaanwa. Tuli ffenna? Ekisembayo ku masala, dhahaba badu ahli lilm, abamanyi abamu baalaba ila anna allukata attafiha, ekintu kyonna ekigudde ekitalina nnyo makulu, allati la tahwi ilaihi nufus, ng'emitima gy'abantu tebakiteekako mitima. Tuli ffenna? Wala kiimata laha, ng'era tekirina value. Ekyo bagamba yubahu tasarufu biha, muntu akkirizibwa okukikozesa, wa hiyazatuha fi lhal, n'okubeera nga akikozesa awo wennyini direct. Wakikoze eki? Wakirondedde. Nga ki? Ng'ekirita, ng'ekikwanso. Olina ekikwanso okirangira mwaka mulamba, bintu ebitalina nnyo ki makulu, ebitalina nnyo value. Obusiraamu bwagamba nti okkirizibwa hiyazatuha, okubeera nga obyezza oba okubikozesa. Tuli ffenna? Kasita bibeera nga ashiyaun tafiha, tebirina nnyo maki, tebirina nnyo makulu. Amateeka agafuga okulonda nga ngamaliriza, njagala tugende twogere ku kye bayita allaqiitu. Kiri lukata, ebirondeddwa. Laqiitu ye mwana alondeddwa, ye mwana akoze ki? Oza mutera okulaba abantu balonda abaana. Abantu abamu nga luli bwe nagamba, tetulonda muntu mukulu asobola kwekuuma, okuggyako nga majinun muguwaki. Naye mulimu abantu abasajja balonda abakyala ku makubo. Aga nalonze omukyala n'amutwala eka n'asula naye ne beegatta, enkya n'amwongerayo. Tebalonda muntu mukulu. Allaqiitu huna huwa almawlud, wano gwe boogerako mu bantu abalondeddwa ye mwana atifil, atasobola kwekuuma, atasobola kubeera nga alina security, ng'abaana ebatera okulondebwa baana bato. Naye omuntu omukulu tinonze omukyala se bamuteeka ku booda n'amuteeka mu mmotoka, ekiro ekyo n'afumbamu, enkya n'amwongerayo, aga weeyongereyo paka Mbaale. Temutera biwulira ebyo mu bantu abatali mu ddiini. Naye ennaku zino osobola okwerondera omuntu n'akufuukira akaki akayinja mu ngatto. Olaba okutwalako obutwazi omuntu mu lifuti, ayinza okufuukira akayinja mu ngatto, n'aba nga avaamu nagga nsasula. Nkusasula eki? Naga nsasula, nsasula ssente, njagala 400,000. Nobuga kiki? Nti nsasula. Naga ngenda kukuba enduulu, naddala nga mukyala. Okujja nga mmwe temutya kuswala, naye okakkana ozimuwadde, naga obadde ova kunkozesa ogaanye okunsasula. Ate bakulaba naye mu mmotoka, ova kunkozesa ogaanye okunsasula. Ani anaamukebera nti basooke bakakasa oba ava kukozesebwa? Kivamu nga abantu bakuŋŋaana awo, nga mulimu n'abawagira, muwe ssente. Lwaki mukozesa abantu nga nemutabasasula? Abo nno ava eri agenda awera, tamanyi gye bitandikidde. Muwe, muwe, ojja zimuwa. N'apaakinga wali boda, ojja simuwa. Wallahi okukakkana ng'ozikoze ki? Ye namba plate ki eno gy'avuga? Bano be batwononera n'abakyala. Wuuyo baggyeyo amasimu bakutte. Wallahi omukyala azikutwalako. Mungu aleme tugezesa n'abantu abo. Abantu abasinga kyova olaba emitima egiyamba gigenda gikola ki? Osobola no n'okuteekamu musajja munno n'akuteeka ku pisto naga zonna eziri ku mobile money teeka wano, bikula nyiga, nomuga nyige ki? Naga nyiga najjayo akaso. Kakati nababalengera mmotoka balowooza munyumya, kumbe omusajja akutulugunya, akutulugunyiza ddala, najjayo akaso nanga ngenda kufumita, njagala sente sisaaga. Parkinga wali yanguwa kasinda kufumita kiso. Kakanonyize pini nonyiga akakadde oba zonna eziriko oba tolina n'omuwa. Oba olaba tusabe nnyo Allah atusembereze abantu abaki abalungi. Kale okulonda ngambye tetulonda muntu mukulu asobola kwekuuma ng'aboononefu we bagamba nonze omukyala n'amulonda ekiro n'amusuza ne beegatta enkya n'amuta. Era ne mbalaga nti twegendereze abantu oluusi be tusanga ku makubo be tulonda bayinza okufuukira ekiki ekizibu, muntu n'akwekalizaamu n'akuba n'enduulu okukakkana ng'okubadde okuyamba kufuuse kiki kibonerezo, ne bakuliirako ddala ssente. Tusaba Allah abantu abo batukingirize, kubanga olwaleero obubbi bwa styles ezaki ez'enjawulo, bubbi bwa styles ez'enjawulo, bantu bayiiya buli kiseera. Emmotoka agiyingiriramu awo mu jjaamu, ddala balina emmotoka ezitayingiramu ki, ezitayingiramu luuko, agiyingiramu mu jjaamu n'atuula ku mutto, daga tugende vuga ng'ogenda eri n'akutulugunya alaga leeta essimu, leeta essimu. Bw'olaba bano abantu abasika ku bantu amasimu ng'oli mu mmotoka, simanyi ndabirwamu obadde ozisiza, agikuggyako n'omukubira naga gwe tolaba nsobi yo Haji, lwaki toggala ndabirwamu? Naga lwaki ovuga ng'oyogerera ku masimu? Wala esimu n'agikutwalako ng'akunyoomye. Ebyo tebibatuukangako oba temubiwulira? Gyebiri abantu babifeesinga. Kyova olaba ebintu bingi ebiri mu ggwanga wano kimala kutuukako n'okola ki? N'otegeera noga ebintu bino gyebiri. Kale tugende ku kulondebwa kw'omwana omuto ogwo gubadde mukaddima. Omwana bw'alondebwa omuto akuumibwa, akola ki? Akuumibwa. Abaana bangi babula ku bazadde baabwe, oluusi nga babuza awaka olwa tokya eri awaka, mwana n'abula n'atambula n'apaala. Abamu abazadde bennyini badduka ku baana baabwe ng'embeera ekoze eki? Ng'embeera egaanyi, n'abaleeta n'abateeka ku Northern ki bypass, ye n'atambula. Nze mwalaba omukyalo oba yali mu Somalia oba mu Eritrea ku luguudo lwe baakakola awo ku ssaawa ya Queen, eyalina abaana abana nga abaleese ayagala bagwe eno wansi mu kkubo. Mawulire ago temwagala? Ngayagala bakasuka abakutte bwana buto. Kakati abamu babaleeta n'abaleka awo se N'abasuula mu paaka ye n'atambula. Baana ne banoonya ne banoonya, baana ne bapaala. Oliwo abafuna bw'olonda omwana yenna, obusiraamu bugamba nti kikkakatako okumukuuma. Era n'olongoosa tarbiyatihi, okumulabirira n'okumugunjula. Olw'empeera ennene eziri mu kulabirira omwana. Era ng'omwana bw'alondebwa tetumulonda lwa kumufunamu ssente. Mulimu abalonda abaana n'ayagala ki? Ssente. N'amukweka ku bazadde be ne balanga, n'amala okuwulira ekirabo kye bagaba. N'aga nze mmulina, njagala 5 millioni. Oba ntegerekisi? Abamu babalonda batyo, n'afuna essimu y'omuzadde n'atandika omutiisatiisa, n'afuula amaloboozi, tugenda mumusalako engalo. Kati obwana n'abulaga ekiso ne bukaaba, n'aga obawulira, owulira ono si ye mwana wo, ŋŋenda mumusalako bw'otasindika 30 miliyoni. Omuntu yenna alonze omwana tomufuula kya bugagga, era tolya ssente ku muntu we amubuliddwako. Siraamu buga amukuume, olongoose tarbiyatihi, eŋŋunjula yendabirira, wa nafakatihi, obeere ng'omuliisa. Ate nnyiniyo bw'ajja tosasuza nnyiniye kulya kwa mwana. Oba ntegerekisi? Wabula omulabirira binafakati bilmarufi, mu bulungi, olw'empeera eziri mu kulabirira omwana alondeddwa. Naye abamu tubalonda ne tumufuula kyabuki, kyabugagga. Olina aganja mufunamu ssente. Oza kyova olaba tukyabulamu naddala mu side eyaffe ey'obusiraamu okubeera n'awantu awaterekebwa abaana abakoze eki, ababuze. Ate okirabamu eri mu bannaffe balina ebigo, balina awantu we babakola ki. Kati nga wolaba wano ku Sanyu Babies Home, abantu balonda abaana ne babatwala awo. Naye olowooza abaana abo abato babateekamu akiida ki? Babateekamu byabwe. Kati abasiraamu ekyo bakirakinga mu nsi. Balina okuteekawo awakuumibwa abaana senga baba babuze, ne babateeramu abasomesa abalungi ababagunjula, abaana babateekemu akiida, babayigiriza eddiini, kababe nga si baabwe ba ddiini yaabwe. Kiyamba, kirimu empeera nnene. Naye ebyo twabirekera bali abatali basiraamu. Tumanyi nti bo be balina obikola bokka. Ntegerekisi? Kati omwana bw'alondebwa alabirirwa n'abeera ng'omuliisa bilmarufi, tomusuubiramu ki, ssente ku oyo abadde amunoonya. Omwana oyo bw'omala omulonda nga muto, kubanga mulimu era abakyala abasuula abaana mu buto bwe, n'agenda n'amuzaala bw'ati olunaku lwennyini n'amusuula kasasiro. Abamu babasuula mu ttooyi. Bw'omusangayo mugjeeyo, omuwonye okuzikirira, okufa. Mukyala asobola okuzaala omwana n'amusuula mu ttooyi, n'azaala omwana n'amuteeka kasasiro. Bw'omulonda bw'oti mulabirire, wallahi empeera nnene mu maaso ga Allah. Bagamba omutuuma erinnya eriri amu, hatha fulani bunu Abdullah, bw'aba mulenzi, ono muddu waani wa Allah. Tomutuuma mannya go manyi. Bagamba nti osobola omutuuma erinnya erisemberedde eriryo okujjukira, naye tomubbulamu mannya go nti Hasani Mutebi, kubanga oyinza ova mu nsi ng'abantu tebamanya history wakulondebwa kwaki. Naga ye mutabani we omukulu n'asikira emaali yonna n'amaduuka ago gonna agewa Kiseka n'agatwala. Oba mutegedde kyentegeeza? Bagamba omutuuma erinnya eribuna, Abdullah, Abdurrahman, Abdulmalik, Abdurrauf. Ntegerekisi? Omwana oyo bw'akula nga gw'omukuzizza, bagamba eyamulonda laisa lahu wilaya, talina bwannannyini fi tazwijihi au fi tazwijiha, kubeera nga amufumbiza. Walonda omwana n'omukuza, bazadde be tebalabikanga, atuuse emyaka egikola ki, egifumbirwa, tolina wilaya bwannannyini mu kumufumbiza. Ani alina obwannannyini okumufumbiza? Waliyu qadi. Olwa hadisi ya Nabbi ega nti as-sultan, omukulembeze ow'eddiini, waliyun, abeera n'obwannannyini ku oyo yenna atalina wilaya, atalina ani amugaba. Oba ntegerekese? Kino nno kiyingiramu n'omwana azze ne nnyina. Mukyala ayinza okujja n'omwana nga muwere naye nga tamanyi kitaawe, n'omugamba nze nja kuwoowa, taata w'omwana nze simanyi, bampa buwi lubuto, simanyi na nannyini mwana, simanyi ne gyali. Kubanga abakyala bambi bagwa ku bizibu bingi. Asobola okusanga erisajja ne limuyiikiriza awantu, ne limufoosinga akaboozi, ne limukajaga kaka nalimuwadde olubuto, ne ligenda for the first time, tamanyi gye liri, tamanyi gye libeera, lyamukwata. Kati mukazi wattu n'aguma n'azaala omuki, musanze n'omwana n'owuwa, taata w'omwana simumanyi. Tobeera na bwa wilaya bwannannyini kugaba mwana oyo, buba buzze eri kaadi. Gwe kuza omwana omulabirira, empeera z'okulabirira weeziri. Wataawanu ala albirri wattaqwa, mwana gw'olabiridde mu bulungi ne mu kutya Allah, empeera Allah agenda zikuwa ennene nno ddala ez'okulabirira omwana, naye tolina wilaya egaba. Mutwale eri omukulembeze w'obusiraamu. Ntegerekese basiraamu? N'olw'ensonga eyo omwana bw'alondebwa akuumibwa, n'abeera ng'alabirirwa, n'aliisibwa, n'atuumibwa erinnya. Kubanga abaana bangi abalondebwa mu categories ez'enjawulo, abamu babasuula mu ttooyi, waliyadhu billah. Mulimu abakyala abalina emitima egyabayeekera, n'azaala omwana n'amuleeta ku kasasiro n'asuula awo n'agenda. Tembalabangako? Gwate w'otuukira abakyala abo okumanya mulimu abakyala abalina emitima egy'ekiyeekera gisinga n'abayeekera. N'alimbalimba omusajja nti ali lubuto. Oba mwebaka nabo mutya? Omukyala n'atuuka okugenda mu ddwaliro azaale, n'abbayo obubbi mwana. Temukiwulirangako? Omusajja n'agamba bulijjo omukyala ngamba ali luki? Agenda okulaba ku mawulire nga bakutta omukyala we ng'abba omwana mu ddwaliro, naga ate bulijjo ngamba ali lubuto. Bwe mubeera nabo temulaba, temumanyi ba mbuto, yeesiba bintu tembimbanyi. Ndowooza kugamba nti terukula olwange. Naye mulimu abakyala abayingira mu malwaliro n'abbayo omuki, omwana. Ndowooza mutera obbiraba ebyo ne ku mawulire, mukyala nga abadde abba omwana. Abamu beekobaana n'abaki, n'abasawo, n'amubbira omwana. Abasawo abafaanana bwe batu beetaaga na kuggyako license. Talina kisa, tasobola na kulumirirwa, tasobola na kukuuma mwana wa muntu azaaliddwa. W'otuukira okwekobaana n'omuntu omubbira omwana wa munne gwasindise mu bulumi, omuwuuna azze obuzi olw'okuba ayagala okubba essente ku musajja, amulage nti nakukola ki, nakuzaalira, gwe ne bakuwaayo ssente. Abo beetaaga kuggyako license, butadda mu mbeera ya kisawo. Teriiyo musawo abeera mu society nga si mwesigwa, kuba omusawo yenna alina okuba nga mwesigwa, mwesimbu, mwesigwa ku mbeera ez'abantu, kubanga abantu bamubuulira ebyama ng'agenda anyumya nti ho oyo lwakwambala kanzu naye akabiina ke nze namukuba empiso naye toyagala nakuddayo kutunula. Oyo aba musawo wanyumya ebyama ebikwata ku bantu. Kalina abasawo abo ababbi, ababba abaana, ababba eddagala mu malwaliro, abakuba abantu eddagala eritali ki. Eritali ttuufu. Mulimu abasawo abamu be muwulira ng'alina obulwadde bwa HIV, neyejjako omusaayi n'akuba omuntu. Subhanallah, ma hatha. Abantu abafaanana bwe batyo egyo emitima gyabwe giba gisusse ku gyekiyeekera, baba beetaaga kujja mu society. Kale omwana bw'alondebwa shariya bwetyo bwemulamula. Kitegeeza mu busiraamu waliyo okulonda omuki omwana, naye tugambye nti obusiraamu tebugamba nti mutuuma amannya go. Obusiraamu bugamba kumulabirira na kumuliisa. Ate era obusiraamu tebukugamba nti kino ky'ofunye kya bugagga ogenda mumufunamu ki ssente ng'abamu we bakola, n'abonyabonya abazadde ne bakaaba nga ye ayagala ssente. Kale mukkirize olunaku olwaleero nfundikire nga mbagamba nti darusu yaffe eya sunna gaggadde ejja kubeera Iganga ku ssomero Victoria High School. Ejja kutandika nga ennaku z'omwezi 29 3 31 omwezi ogw'omunaana mu mwaka guno 2025. Tubasaba darusu eyo okugisapootinga n'okujja okusoma. Eddarusu ya sunna esomesa ebikwatagana ku mubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne sunna za Nabbi n'obulamu bwe. Mugisapootinge, mugiwagire, ate mujje musome. Ejja kubeera Iganga ku Victoria High School 29 3 31 omwezi ogw'omunaana biidhinillah omwaka guno. Akasemberayo ddala kagenda eri bafumbo naddala abakyala. Abakyala bammwe bonna be mulina awaka bamanye embeera zammwe ze muwangaaliramu. Mukyala yenna ow'obuvunaanyizibwa amanya status y'omwami we gw'alina. Waliwo omwami nga teyeetaaga kukubira masimu, ng'okumukubira essimu n'okumugamba nti tewaleseza akameeza, ng'ekyo kyokka kimukyankalanya olunaku. Manya status ey'omwami wo, embeera mwakola ki mwali. Omwami agambye talina ssente, mune sirina. Ekiba kimukussa amasimu n'omuwandiikira essimu nga kuliko ne read more. Mulimu abasajja nga tebaagala, ng'ekyo kyokka kimukyankalanya. Ketolaba nti abakyala bo buli kiseera ayagala omukubire, walidde lanki, osiibye otya, ayoke wooli oli safe. Ebyo omusajja kyabisobola. Era omusajja ne bw'aba abiddamu bw'ati, olulaba emessage naga akajanja koonono oba naamusobola. Omukyala alina okumanya status y'omwami we. Oba ntegerekisi, buli w'otamanya status ya mwami wo mujja kubeera mu ntalo. Ojja kusuubira nti takwagala. Kati manya omwami wo kiki ky'ayagala, status ye eri etya. Kali nga ffe abalina haki ezisukka ku ki kwemu, ng'omukyala akuba essimu ssaawa 8 ogw'ekiro, oli seefu, amanyi olunaku si lulwe. Oba seefu obuuzaako bwaki? Oba mutegeera bye njogera? Olina okumanya status y'omwami wo, okuggyako nga waliwo emergency. So mulimu abakyala abalina akati akatinko n'akaki akasuka, n'alaba na bulabi message oluusi nga mujja we alina ennamba ye, akulaba weebase n'akuba akafaananyi asani pa n'amuweereza, Haji nze mulina. Kati okanda ku makya ng'oli abikuddiza gy'otaakoze eki gy'otaasuze. Agalaba munno. Awo nno omusajja asobola okukuwa divorce. Kye mbagambye abakyala bamanye status z'abaki. Waliwo abataagala kajanja, waliwo atayagala masimusimu ga buli kiki ga buli kaseera. Ali kukulowooza bintu binene, oluusi ali mu kutagala na kunoonya kyakulya. Status kikulu. Mubayigirize embeera zammwe. Kyova olaba bakugamba omukyala nga wakamuwasa, mubuulire by'oyagala ne by'otakola ki? Gwe wallahi tosobola kukuuma mutindo gwe musajja gwe, mbw'ojja kukubira kubira omusajja ku morning, mu afternoon, ne evening, n'ekiro. Ebyo mwekakaba eno nga muboogereza. Naye bw'omala omutuusa awaki? Kati gwe taata Kayira wakubye ddi essimu kubeewuwo? Tetubisobola. Bo bwe babikola ki? Kati omuntu amanya status y'omwami we ne mukendeeza ku ntalo. Mwami we okimanyi, akimanyi alina okuweereza ez'okulya. Lwaki omukeera after subuhi? Ez'akameeza sinnaziraba. Status kikulu. Abakyala bwe batamanya status z'abaami baabwe, entalo zijja kukola ki? Zijja kuyitirira. Bulimu omusajja nga ebyo tabyagala, yayagala peace of mind. Naye n'otegeera omwami wo si wa kisanja kyo. Tegerekisi aye n'otandika omukubira ku 7. Ayoke kati munno oli akiraba ati ambadde nkukubirako omutima gunkubidde. Kukubira gutya? Linda enkya. Oba ntegerekisi abo abakyala gye bali n'aleeba oluusi mujja wa BP nze n'amutesitingira essimu. Ono nno nze mulina wano ate ali safe. Olaba entalo ze mugenda okubeeramu ezitakoma. Oba ntegerekisi mujja kubeera mu ntalo nga tezikola ki? Tezikoma. Kale tupime wa we twogerera n'abantu baffe, naye ng'ekikulu manya status y'omuntu gw'olina. Mwami wange abeera busy, mwami wange abeera bw'ati, musobole okutambulira waki? Awamu. Ebigambo byange ebyo bye njagadde okubatuusaako, okuggyako nga waliwo alina ekibuuzo mu ddakika ezibulayo. Tulina okusaala ku bbiri kitundu zennyini. Naam. Naye abakyala baagala ki? Muzeeyi abuuzizza ekibuuzo, abakyala baagala ki? Nga twatandise kunnyonnyola abakyala baagala ki, tuwandiika ekitabo ne kijjula, kubanga naffe kye baagala teri akikola ki? Teri akimanyi. Mulimu ate abagamba nze saagala musajja wa ssente, saagala musajja wa ssente. Olwo abagamba nze saagala musajja wa ddiini, sisobola kufumbirwa seeka. Tembawulirayo? Kati baagala ki? Ate n'agamba nakoowa obwavu bw'omusajja. Paka saagala musajja mwavu ampunyiranga simanyi ekiki zizi. Nakoowa olumbe lw'omusajja omwavu. Abamu bagamba tetwagala bagagga. Ate bw'ozifuna ssente n'akusabira zikendeere, aga oyinza okunzizaako. Gwe nakuwasa nzirina, gwe nga nakuwasiza mu bwavu, ndeka mbeere ne ssente zange zinyambe, ziyambe n'abantu abaki abalala. Naye kati abakyala baagala ki? Kibuuzo kinene, tetulina ansa yakyo. Naye kati gwe atambudde mu dduniya gw'olina otubuulira abakyala baagala ki? Naye ffe tetulina ansa. Baagala ki? Teri alina ansa. Kuba omukyala omugulira emmotoka Pajero n'agisimba mu loogi eya 8 n'omusiguze, n'agisimba wali mu loogi nga gwe wagimugulira n'agipaakinga. Kati baagala ki? Baagala ba bugaali, baagala baavu, baagala bagagga, baagala ki? We don't have that answer. Wabula gw'olina mumanye bumanya status, otambulira awo. Ate tusabe nnyo Allah aleme kuweebula maka gaffe. Banaye ekibi mukisabe Allah. Mukyala wo oleme kumanya nti alina omusiguze. Mulimu abantu Allah bagezesa n'asanga omusajja mu buliri bwe bw'ati nga beebase n'omukyala. Obujoozi obwo bw'ekika ekyo ekyawaggulu bwa kika ki? Ssebo ne yeebaka mu ssuuka zo, n'agenda ne mu kiyigo, n'akozesa n'ettawulo yo, n'anaaba ne yeesiimuula, ne yeesiiga n'ebizigo bye. Bw'omukwata oyo, naddala baganda baffe ababeera ennyo ku safaari batera nnyo okufuna ekizibu ekyo. Bane tusabe Allah. Muntu ali ku kyeyo anoonyeza mukyala ssente, omukyala bye yeekola mu buliri bw'omwami. Agenze mu safaari, oluusi avuga mmotoka, oluusi avuga fuso, ali ku loole, ng'omukyala alina musiguze. Mu buliri bwo mu nnyumba yo gye weesasulira. N'anaaba n'amazzi go g'osasula, n'ettawulo yo gye wagula, ne yeesiimuula. N'ebizigo n'ayeesiiga. Ndowooza owulira. Ayinza n'okukozesa t-shirt yo akaliremu. Mungu bali musabe Allah, musabe Allah, museka naye musabe Allah aleme bagezesa nakyo. Nabaddeko ne mukwano gwange omu ng'amaziga gamuyitamu bwe gatyo, ng'amaziga gamuyitamu nga abasanze bw'ati, ng'amaziga gamuyitamu. Nanga nkole ntya? Omusajja okkuba emiranga n'olaba amaziga g'omusajja nga gakulukuta gati. Era namumenyedde mutto ne mugogira weebakaawo mu mmotoka, nga siina bye nsobola kumugamba awulire. Naye naŋŋamba, seeka tugambire ku basajja batujooze ku bakyala baffe be twewasiriza. Naye ng'ebyo tunoonye nnyo abakyala abalimu eddiini, abalimu ensa. Naffe abatannaba kituukako tusabe Allah tuleme kikola ki kizibu. Kiyinza n'okuttisa omuntu n'agwa ne mu mmotoka. Oyinza omutunuulira nga taliiwo, obwongo nga taliiwo. Ate buli mukyala bw'omutegeerera nti alina omusiguze kutandika kuyisaamu maaso, kubanga abakyala bo Katonda yabatonda tebasobola kwagala bantu babiri. Kale gwasooka kufiisa n'akukyankalanya, atandika okuvuma, n'akuzira mu buliri, n'akkuba enkokola ku mannyo, tayagala, takyakulabawo, kuba tasobola kwagala bameka. Kale kitegeeza waliwo amupepereza. Era abasinga abo we batandikira. Kasita olaba nga atandise okukkakkanya, takulabawo, omanya nti waliwo problem eri behind. Kubanga bo Katonda teyabatonda kwagala bantu babiri, yakiteeka mu ffe. Sobola okwagala oli n'oyagala oli, bantu bakyala bo haki zo nnya, ate n'ozisaavinga bulungi, n'ozenkanyankanya, n'ozitambulamu bulungi. Naye bo kasita afuna omusiguze ebweru, kino ekimu kikola ki? Kifa, kirina kufa. Tasobola babiri kuba mwena n'abasetoliyinza bw'ati, omu afa. Era ogenda okulaba nga akusinisa ebinnyo, tolina makulu. Mpale nawe oli musajja, kijaako amagalo n'omukwata naga, ddamu amagezi, ddamu amagezi, ddamu amagezi. Mu buliri nno ddamu amagezi. Oga kiki? Oga kiki? Kijaako amagalo go. Aye naawe ogenda okugatunulako n'ogazi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Naam Sheikh. Wangi? Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Gwa ddyo. Musiraamu mupya oyo kiki bambi? Mungu amusaasire alabe ekibula. Kirala n'essimu zikola ki? Essimu eziriwo zirina kampasi esobola okulaga. Kirala n'okwebuuza ku basiraamu abali mu kiki mu kitundu n'okutunulira emizikiti. Tegerekisi gyo ng'oli mu nsi nga ddungu teri, naye bisobola okulaga ekibula bingi. Yes, ateeke ekkono. Ekirala aya eri kiriya, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Tamize International Schools. Tamize Junior School in Uganda has opened another branch in Rwanda called Tamize International Academy, a day and boarding secondary school located in Musanze, offering a Cambridge International program. Located in a beautiful, cool environment founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamize International Academy aims at producing practical skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us at Tamize International Academy. We make your child's dream a reality.